can never forsake us. For sure, God never forgets. God never forgets his people. Hallelujah. Oyinza okuba owangalidde mu mbeera. Oyinza okuba wangalidde ebitekemula omutima gwo. Nga buli lw'otunuulira ekyo osaanuuka munda. Naye Katonda amanyi. Ate Katonda waali. Tayinza kwerabira. Kintu kiri kimu kyokka. Yimirira mu maaso ge. Ng'oli mumativu. Ng'olina okukkiriza nti Katonda waali. Buli lw'onokkiriza ekiri mu maaso go si y'ensonga. Katonda ye yekka okugulumizibwa. Lindirira nga bulijjo kitiibwa kya Katonda kulabisibwa. Kubanga buli ekijja gy'oli kireeta bujulizi gy'oli. Kireeta bujulizi gy'oli. Mpulidde obujulizi obw'olwaleero ne ŋŋamba nti Mukama amanyi. Mukama afaayo. Oyinza okuba toliyo eri abaana bo. Babonaabona bali eyo. Naye Katonda amanyi. Katonda afaayo. Oyinza okulowooza nti ogenda kulwana naye n'olemererwa. Oyinza okugezaako okuyamba n'olemererwa. Naye Katonda atalemererwa aba afaayo. Mpulidde olingana nti ebbanja ly'abaana nalyo libadde eryongerera school fees. Oyinza okutunula eno n'eno nga tolabayo kkubo. Naye buli lw'oteeka okukkiriza ku Katonda akube kuba watali kkubo. Oyinza okulowooza nti abantu bandeese. Ate kijjirawo ng'olabanga n'akumanyi n'akulowoozaako akwerabidde. W'olowooleza nti ne gundi naye n'andeka. Katonda aba ayagala abikuggyako byonna ebikweyunuza. Essuubi bwe limala okuggwayo mu bifaananyi oba mu bantu be weesiga. Katonda akube kuba watali kubo. Bwe n'osigala nga nti Mukama ye Mukama. Mpulidde nga nti ekyapa nali nkivudde nako. Naye oyo ye Katonda. Bwe yajjukira n'agamba nti ensonga yange kangirekere Katonda. Mukama n'agolokoka okubaako ky'akola. Kubanga Katonda akumanyi. Katonda ajjukira. Katonda akulaba. Amaziga g'oyitamu g'okaaba. Buli lw'obeera ku kibiri kyo n'osinda. Katonda w'alaba. Emirundi egisinga ebyo ebikukaabya si y'ensonga. Okuweebuka kw'okukkiriza kwe y'ensonga. Buli okukkiriza kwe kuwunguka. Buli lw'otekemuka olw'embeera embeera egenda kukumalawo. Manya ky'otya kifuuka Mukama. Buli kintu kyonna ky'otya kigenda kufuga. Is going to rule over you. When you fear that hell is going to rule. Whenever you fear poverty is going to rule over you. But release your life and put it in God. Our God is faithful. Our God is faithful. Your neighbor that is insisting. When you insist, God remembers you. Because he's there and brings worship to you. Our God told us that this is our year of worship. I know there is a word that is going to put in your mouth which exalts the Lord. Perhaps the clan has failed. Your parents can no longer do something. Your children can no longer. Your relatives can no longer do it. Acts of Apostles chapter 3. Acts of Apostles chapter 3. I'm going to start from there.
twagala okulaba ku musajja ono yatuulanga ku luggi olwa yeekaalu. Simanyi mundayo oba mwalimu okukkiriza. Simanyi bulamu bwe bwe bwali. Naye yanyiikiranga. N'abatambulanga naye banyiikiranga. N'anywanzibwa okumpi ne Mukama. Newankubadde waliwo ebiro ebyamuyitako. Naye Katonda ng'amumanyi. Kubanga yabeeranga kumpi n'ekisiikirize kya Katonda. Ng'alinaanya awo Katonda waali.